ngabwe na kugamba ndiyo muna Uganda nganange mwendi. We always look for a problem in a solution. Muchegete, feba na Uganda, buli generation eno nyagwe bulemi nga. Kati bali batandise chibozi voze cho ku social media. Bali bakitandise nga bakivuga ne bakiwana bakitembeeta. Busimanyi Bobi Wine ayaye yatugamba tugende tulonde tubimukwase. Yagenda okola kubyewa mweka muri. Yagenda okola kubyewa mwe bududa. E bududa bwe mama lokulonda aha. Mwali mwagala Bobi Wine abuke ajja kumaka lwe bududa. Mwali mwagala. Mwali mwagala Bobi Wine kyagula gisentamu abuke agende Masaka abakumira akalwa kabanje. Mwali mwagala kyagula gisentamu agende mu Northern Uganda akumaka akabanje. Did you protect your vote? Did you demand for your victory? If you didn't, then shut up. Sirika. Keep your peace. Fe abantu. Fe baswavu. Fe tu ino kubera baswavu. Fe. Na hebo tu maroku discuss varinganti ye fe. Fe buzibu. What do we do? Because we are not going to keep on blaming ourselves. Tuta andiku okuteme mpena. Banange tukoze tutia. Awonga buli omwa discovering omulimu gwasobola okukola. Waliwo omuntu omulungi mu kwogera ng'asobola okwogera na motivating. Waliwo omuntu omulungi mu kuwandika amabaluwa ng'asobola okuwandika amabaluwa n'agasindika ewalala. Waliwo omuntu omulungi asobola okutwitinga nga ye asobola okutwitinga oyo tumwetaaga. Waliwo omuntu asobola okukola poem oyo tumwetaaga. Waliwo omuntu asobola okukola ebifaananyi n'akuba bukubi bifaananyi naye nga message. Oyo tumwetaaga. Waliwo asobola okugenda na demonstrating physically. Oyo tumwetaaga. Bw'omala okuzuula ky'oyina okukolera Uganda ogenda kweggyamu mentality nti somebody should do it for me. Because if we want this country to change, njagala babuulira bitter truth, if we want this country to change, we need to own up Uganda mu mutima gwaffe. Nga tochikola lwa Bobi Wine, tochikola lwa Joel Ssennyonyi, tochikola lwa muntu akulaba, wabula okikola nga gwe. Nti ne mu nzikiza gye batakulaba, okikole. Awo tugenda kununula eggwanga. Naye bwe tunaaba ne mentality, mbu Bobi Wine yagenze mu America, n'olwekyo kansazeemu tiketi yange. You are sick. Oli mulwadde, weetaaga kujjanjaba. Wetaga kujanjaba. You are sick. Woboli mu America ngo ina mentality ye gamba ati sigenda genda mu conference. Olokuba Bobi Wine tazze. You are sick. Funo obujanjabi ngo obudde bukyali. Wobo manyi togenda kugenda ku demonstration incha ngo gamba Bobi Wine tazze. You are sick. Wetaga kujanjaba. Kubanga gwe tomanyi kye bayita struggle. Tomanyi kye bayita kununula gwanga. Goroza. Nti okunula Uganda okugenda okola demonstration oyina gw'oyamba oyinza okubanga gwe woli awolyoke naye oyina abantu be Uganda wano. The moment we shall learn to own Uganda ku mutima nibwe tuba twagadde nkya gavumenti ekyuke ekyuka naye nga tukyayina mentality egamba Bobi Wine kino takikoze Bobi Wine tazze. You are not here for Bobi Wine. Bobi Wine kyagulanyi presidenti waffe just alinganga bw'olaba akutta omumuli naye yeetaaga abamupushinga. Yeetaaga abamupushinga. Bwe tunaabeera ba Bobi Wine bangi tebagenda tusobola naye bwe tunaabanga actually presidenti waffe tulina okumukuuma nnyo ng'akalira kw'omwana. Naye just imagine singa ba Bobi Wine babadde bangi. Bandi bade bakwata ono ng'ono asituka. Ne bakwata ono ng'ono asituka. Ne bakwata ono ng'ono asituka. Tebasobola kikola lubeerera. Naye yo mentality. Kyobola nti bannayuganda ffe. We have a big problem. Y'ensonga lwaki tuluddewo okwenunula. Tulowooza nti Bobi Wine y'alina okujja. N'agenda n'akwata Museveni omu yekka bw'ati n'amuggyako mwe ne muli nnyonnyonyi ne mudda e Uganda. Abamu abadde batalina mirimu ne mutandika okwesooka amayumba. It takes sacrifice.
okuchusa Uganda chigenda kutwala buli muntu owa boda boda owa taxi afumbe mere gomvuka ataina mulimu kwasiba mu betting kwasiba mu loji kwasiba mu ndongo it is all of us kubanga bwe tugenda mu dwaliro tebabuza nti gwe wagira Bobi Wine owagira Museve accident gwe gwawe sawa zino tebabuza obe motoka ngegenda kufuna accident tebabuza nti tujemu aba NRM aba nupu bafuna accident gwe munateeka ekintu ekyo mu mutwe mu mitwe gyamu ngenda mbakakasa eno sifage egenda kuba nyomera tugenda na kulinda nze kujja kuogera tugenda kulinda sima spider web kujja kuogera tugenda kulinda JB muonge kujja kuogera tugenda kulinda Fazilu Mayanja kati mba wecho okula bilako twatandika banji wano kuogera nga aboogera abamu baragawa singa na fetu wetu ulako ne tugamba nti tuina omukungu gwe tulinze tuina ino kujja nayogera ku nsonga za Uganda singa tuliwa the life example ina kubera yaba bloggers where are the bloggers abali beita nti ba blogger where are they kati singa na fetu watu ulane tuli relaxinga ne tugamba waliwo abantu ogerera kati esawa zino tebogera what does it mean nti swage ekomi Uganda eterete emirembe jeji kati yecho mukiteke nemukununule gwanga gwe manya nti gwe Uganda ate you are not toina kuosanyusa ekizibu kye tuina abantu abamu mumuloza nti muina kola nnyo Bobi Wine abalabe kye kizibu kye muina you are not helping Bobi Wine Kyagulanyi Center mune bwayagala okugenda okufuna obutuuze mu America asobola okufuna ate temuina kye mumubanja togenda kugamba nti yali asente za mweza struggle yagenda okujja mweno struggle yaffe abatayina kye tuyina nga alina ennyumba matiri bona ayine motoka ze nga gye ziri ayina biiki ye ekisinga okuneewuunyisa kye kino fe abaavu abanaku abatayina ate twagala oli ayina ajja atulwanire mbadde mmanyi nti omunaku yaalina okulwana ennyo mwe bamama abatudde ewaka mulinze Bobi Wine ajja akwata ebipande agende ku street abagambe nti abazadde baveeyo muleke abaana baffe muyina ekikyamu Ugandans we have a problem if we want to win this war only the Uganda you want tandika okugamba nti Bobi Wine taliiwo kati nze ndiwo